Wabadde akajagalo ku polisi omukikajjo polisi bekutte omuvubuka emyaka 3 mugumu Beron Kintu ow'emasaza kibira n'emugalira oluvannyuma lw'okubba akasimu mu kireki kasezoona ku lwaleero naomukutte ngapi akasimu nimuletaano ku polisi naamutusaano ku polisi nimuteeka mu kkomera ly'abasajja nze nga manyi musajja bakedde wamulesa ayina amabeere Bade simanyize mumanyi nga musajja mulaba nga bagade galabikako Wabula kibabuuseeko bwe bukedde ku makya nga gwe baggalidde nga bamanyi nti musajja ate okusanga afuuse mukazi era ng'alina n'amabeere. Omwami abadde ngera nze nkyamanyirya omwami nga ye Kintu nga mmanyi nti musajja n'amabaluwa gonna gaabadde ng'atunonako nga yeeyita musajja. Mbadde muntango omusajja kyekituufu. Muto wange. Amabeere wagalabakoko. Amabeere sibimanyi. Bwe beeyongedde okumwekebejja bakizudde nti mukyala kuba obutonde bwonna bwa mukazi akibatiisizza. Abantu bakungande ku poliisi okulaba Kintu bulijjo gwe bamanyi nti musajja ate okuwulira nti mukazi era nga n'abadde bawakana abalaze ebikakasa nti ddala mukyala okumalawo okubuusabuusa. Kindwa kati we kijja kiri ekyana kisibyalako kati kiri ne kibeera wansi kino nga kiriwo. Obeera n'ebitundu bibiri. Ekimu kikola kitya? Kibeera wansi ekimu ne kibeera. Adde tumekimanyi. Mu bakungaanyi mwe mujjidde ne baliraanwa abo ab'emasajja kibira abakakasizza nti bo bamumanyi ng'omusajja kubanga mu bbanga ery'emyaka 10 egiyise baadde bamuyita Tata Flavor. Abakazi akyuse bakyuse. Omudumizi wa polisi ekatu Ibrahim Saiga asitukiddemu n'atuuka ku polisi eno n'abuuza kintu ekituufu ekyabaddewo n'amutegeeza nga naye bw'atamanyi kituufu kibaddewo kubanga ye bulijjo musajja alina omukazi n'abaana. Kintu ategeeza nti nga yakasenga masajja waliwo abaasibawo ne ssente nga bamuyita omukazi era n'azibalyako kubanga baamukebera nga musajja kyokka ekimutuuseeko olwaleero takitegeera. Kati ne baddamu abavubuka ne basibase ne bankubira nga ndi musajja katikati eggulo bankubidde nga ndi mukazi. Bamufulumiza wabweru abantu okukakasa oba bamumanyi ne bategeeza nga bamanyinga omusajja nga waliwo n'omukazi abategeeza nti baliraanawe nga ne mukazi we nakaweerera nga yamunyiga. Wali mukyala we? Mukyala we bwe yazaala mukyala we? Mukyala aliwo? Mukyala ali mubende. Yazaala mwana muwala mulenzi. Waliwo omukazi asabye abasirikale bamukkirize amukebere ng'ono avuddeyo amatidde nti mukazi wadde nga bulijjo mumanyi nti musajja. Okakasizza oti? Bamuzizaayo munda wabula abasirikale ne basoberwa akaduukulu akatuufu mwe baba bamusibira olw'ekikula kye oluvannyuma lw'okumatira nti kikyuse. Mama waffe era alina obuntu obu wabulaba bubiri ye n'omwana amufaananira ddala gw'alina ddala ddala okuceekinga era situnga nga mukazi nga takyali musajja gwe twasabye naye ate okwogera muko naye atugambye nti kitera nnyo okumusumbuwa n'ekibadde kitutte ebbanga ggwanga so kati ffe nga poliisi kyetugenda okukola tosobola kukiprovinga saawa zino because twatetaaga mu experts evidence tugenda musubjectinga to police form 24 badokita bamwekenenye be bakkirizibwa bwokka mu mateeka otugamba kyali then tulabe ekyo ekiddako engeri gye tusobola omuyambamu. Wabaawo omuntu yenna asobola okunyamba ekizibu kyennina oba pasita oba musawo omuganda ng'asobola okunsitaku kyennina nina ekintu ekizigira mwakolumu mbeera n'abakazi olumwani omukazi. Kureishi Nsamba ni Aziza Nasimbwa be bakusakide gulire lino ku Rwabukede TV 1.